Ampuliriza omulungi enkulamusizza nnyo era n'enkwaniriza byansusso mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tuli mu ssuula tannafa mu kitabo kyaffe kino abantu balamukoyi. N'omulundi oguwedde nno twabadde mu ssuula eno yennyini era nga mu kitundu kyaffe ekyo ekiyise mwe twalabidde nga munnaffe Najjalwambi Ssengaawo amusengusa okuva ewa Mirongo gye bawadde bawangaalira amutwale ewa Kizibwewe. Banange Kizibwewo abeera mwana wa Ssengaawo. Yaba Kizibwewo kati ssenga wa Najjalwambi ali mu kumutwala wa muwala we oba bitegeerekeka. Ye Najjalwambi gye bamutwala aba amuyita Kizibwe, wabula ye ssenga gy'atwala Najjalwambi aba amuyita muwala we. Ndowooza bitegeerekese bulungi. Era mu kitundu kyaffe ekyo twalabye nga balutindizze era nga batuuse batambulidde mu ggaali ya mukka ebyagibaddemu bijjukira nti ate tebiwoomya nnakabululu manyi mubijjukira. Era bwe twafundikiridde nga baatuuse ng'ekyeggulo bakiridde nga n'obudde bumaze okukya obwenkeera era nga ssenga ye amaze okwambalira ku mugongo addeyo kubanga yavaayo tasiibudde. Nga ne Kizibwe wa munnaffe yeeyamye okumuweerera asome okutuusa lwafuna ebbaluwa z'omulimu. Awo twakomye mbasaba munzikirize leero akati we mba nkasimbula mbongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno yennyini nnyini atannafa. Ewa Kizibwe mba nkulunguddeyo ogw'emmere gumu n'engwa ku kikangabwa ekyankomya ku ndeboolebo ya nsonda nnya bwe twali nga tuzannyira enziga mu luguudo nga tuwera abaana 9. Twalaba omuntu ajja akyamiridde ng'alinga aweese empeekwa y'enkerembe ng'ate mumpi kafuupi. Twagenda mu maaso n'omuzannyo gwaffe. Yali mukazi, bw'atutuukako teyanyega, yatutunuulira butunuulizi ng'anyegera abeteggera ng'ebigere bimuzimbye bimulubadde mu wuulowuulo. Nkitegedde bukulu nti bwe bulwadde bw'enjovu. Ko Maswanku omulalulalu era omuserengu gw'omwana n'aleekaanira waggulu nti maama mulaba akakazi akalwaddeko ebbango kalina n'obusukko konna kasunkuna bwe kalaakalaaka ng'ogwalumanzera ebbeere. Yatuwa kibbo kya nseko tubaluse tutemye obulali obwabbuniza. Omuvume kwe kuyimirira n'atuwenya tumulage kamuvuma. Ne bannaffe abana badumye baba bessenkeri bamize. Ajuuse, atabuse, yeetazadde eno bwadde eri, ayombye bw'akolima, ansemberedde kuba nze sadduka anti sinze nali muvumye. Wabula omulala yali amuvumye. Alonze ekiggo akimbwagulize, akinsaame ku mutwe. Mwetegudde. Munnange nga bwe mugamba nti sinze nali muvumye wabula oli eyali adduse. Ayombye okwezimula bw'ajja n'okumpaabira mu bakulu. Mazima kino kyali kiiso kya mbuzi. Yayogera nga bw'agamba, mwe muli baana baani abavumaavuma abantu abakulu? Mulowooza nayagala okulwala? Ye muli bamulaba ki? Mwe mwatuukirira maama era mmwe bannannyini ensi. Munaakiraba ekinaava mu y'ebiraka. Oba bazadde bammwe bye babalagira muvume, muyeeye, musekerere abantu ng'ebikutuzo ebirabye eyeeyalira, mutikke amannyo ng'ensanafu, ku luno banaayigira ku mmwe, lwe banaatema ku lubale lw'ettaka, lwe banaakiyiga leero nti si kya buntu bulamu okubakuza nga muvumaavuma buli gwe musanze. Bwe nzira awaka saanyega nabunira nga mbitya okubigamba Kizibwe nga ntya okumpisaako ow'essaza ly'Ekyaddondo. Oyo nno abakaggo. Neewuunya liisodde n'okutonda omuntu mu ngeri ey'enkiso. Bw'okola ekintu owulira mu banno toyala weeba olya ng'olubu olubbi lw'amagi. Nabimira ab'ekika baakanda kumbuuza n'okunjigiitiriza kyembadde nga nze sirina kyembabuulira nga siyinza kwetyabira kalimu buuka. Waayita 2 bwe twali nga lubamegga wansi, bonna nga lubakunya, lubanyiga nga basinda, basikondoka, omuli okutanaka n'omutaka w'abenge yabajimbye.
gonna guba musujja oba kasujja. Lwabanyiga ekitooliro ne lubanyiikirira, nkugambye baakandanga kubabuuza kye baalyanga kye batabuti maaso. Dimansi Nambirira baali kuwuuwi woowe yoyi maama tufa. Weba wasigadde lumu bakutuke oba lubamalemu amazzi, nange ne lunneebagajja. Nyaluse, nsiiwuuse, omutwe gunzita, nga nnyenya ng'aliko empewo y'ejjembe. Abaavanga okulaba ku bali bannange baddanga obulevu buwagamidde mu ttabi ly'engalo. Baatubuuza kye twabba, kye twetoola nakyo, kye twalya, kye twakola bakuba amavi nga bukyalaba. Nalaba tutandise okukunkumukamu babiri, abaafa balaajana, baboyaana, bakaaba, bafeesa, amaaso gabamyuka ng'omulwadde w'obutwa, nga kimu kye kyogerwa, nfa, muntwalo w'omuntu gwe twavuma, yali akolima woowe. Baakanda kubabuuza mukazi kyoyo, nga teri anyega, Walumbe ng'ayasamye, afuuyira zirwana. Eddogo lyansobera, ligulika n'okuwuddiisa abantu nga bapunguuse. Mu kifo ky'okutwala abalwadde mu bagezigezi basawulibwe, baabatwala ate mu kizungu, nga buli ajja atyebekawo kirwadde kikye, ono kino, oli kiri. Nange bwe kityo kyannumako katandu gende, luluma. N'ebirala bingi nawulira siraba kinzisa, kwe kubuulira omwana wattu kizibwe nga bwe byali. Walumbe mutebuzi, bw'agwiwa mu bufuko ye n'alinda birala. Abaana ng'abamize omusu, entiisa n'ebuutikira ekyalo. Odde eno Miranga biwoobe, kwaziirana, odde eri Miranga. Ekyewuunyisa baakutukira mu kiseera kye kimu, olumbe lumu, mu bubonero bumu. Abakulu baalaba kaawonawonjebye, ndebaaleba, ekiwejjowejjo mu kiddugavu. Bambuulira omuganga be yabasomera nga byebyo byennyini. Yabawa kafayiri anaatuyamba okuzza obulamu bwange, anti obulamu bwe bugagga. Ekirungi lyanziza engulu. Okuva ku olwo nayiga obuteesembereza mikwano gitazimba, emivumi, egiba n'amayisa ag'olukudumu. Kuba abaana b'abandi baafiira lukwatire, ndula. Nawonera watono, kale naalifiiridde buswa. Sinze navuma wabula eri entaawu yaguli omusegula gw'omwana. Nze singa saali na kizibu wa buvunaanyizibwa, singa nakumira dda abanga omuliro emagombe, yakola kyonna ekisoboka, ne sifa Walumbe n'ansesema, ndula ddala atannafa. Bwe nziramu ak'obuntu, naddamu emisomo gyange kinnawadda era okugiwummuzaamu ng'ekyomusanvu mmaze okukikuba enkoona. Ebigezo bwe byadda nga mpitidde mu ddaala erisooka, mbiwuuse buva. Ekibiina kyonna nkyetisse, ekyasanyusa ennyo kizibwe, era n'omukulu w'essomero yeeyama okumpeerera mu siniya okutuusa lwe naagimalako, anti ng'emikisa gyekuluumulula giyingira mwange. Atannafa. Emisomo mbangi kwazza mu siniya ey'okuna, ndi mu kiwummulo ky'ekisanja ekisooka, ng'ebyekyalo biri eby'ekikangabwa n'entengero binzigwamu. Bigenda ng'ebyoyo asaba gwe yamma. Nawalubwa wammwe n'engwa ku kibabu Maulaana. Bano Nawalubwa ye muntu oba tugambe ow'ekisiraani. Waliwo n'olugero olugamba nti kyabangi kirondamu Nawalubwa. Kano n'abagambye nti Nawalubwa wammwe n'engwa ku kibabu ekirala. Mu mwezi gwa Kafuumuulampawu ku lunaku lwa wangu, enswa zaabuuka kafuumuuka, gy'obeera nti zikubiddwamu nnabe, nga mu makubo gonna gatukula byoya. Gwatufuukira ogutaleka mukadde na muto. Twesaza nga tuzironda, nga buli maka vvumbe lyazo lye likwaniriza. Obudde bwali bwakasakya nga ndi mu kulonda obungazamba, mbutogeza mu bisasiro, n'ekuyunga, nsenvula mpola mpola. Bwe ntyo bwe natuukira mu masaŋŋanzira, mwe neesoleseza mu byetere, ddala amawano, bye baali banyugunyizza mu ntabiro z'amasaŋŋanzira, nga biri ku ntegere
okwali omutwe gw'endiga, akawale k'ekikyala, ensimbi z'amadambula, olupapula lw'ebibiri, ebifundikwa by'ensimbi 3, akakeedo, olwendo, essonko, obutiiti, n'ekitooke ekyakassa kye baasigula obusiguzi. Wow, jjajjange yafa talaamye. Ekintu kyantimba, kimbagudde, nsirittuse, ngudde ekigovu omwange, mimbye ejjovu, ntaaye, bwe neenyaga, bwe twali alunyumya nga lutabaalo. Kammubawe alulojje. Najja bwagwa, nassaako kakokola tondeka nnyuma, ng'eno bwe mpalakata enduulu bamudduukirire. Nga bwe kitamanyi muzira, be twali nabo badda mu waalaalaala. Ebirimu ensoba bimegguzizza ku ttaka, byatisse. Abadduukirize bajja n'ebiyiniggi bwe basalinkiriza ebbali w'enfo we twali n'omuyi, ng'eno bwe banziramu nti, nywera, munywere, nywera tujja. Ekyalo kyonna nga kyebulungulula kisembera. Abamu baawuddiisibwa, tebaamanyirawo watuufu we ziri, anti nga buli wodda nga owulira zivugira sayidi ate endala. Bantu battu balowooza zandibanga enduulu zaali zikubibwa zino endalagge entaate z'abakyala kimpadde, nga ze bagwikirizza nga zibomodde enju, ziri muli zisiba ebitali bigemule, ge baaliko baagatimpula, kwata nnyoko kwata kitaawo, kyabaggwako ne beekunkumula ebinene bya wodo. Bansonsesa agabuuzo agatayamba, bamuyoddeyodde ng'avuya buvuyi, ng'eno bwe bamwambulamu essaati. Baamukunguza bwe beesooza nti, y'omwana bamubeerera kyono, aliko kinaawuzi, kalindi, kikwa, kifiirizi, kigombo nandiki, se baataggwa mu mizombo. Bakunyizza ku bikoola, bamusiimudde okuva ku bigere okutuusa mu kifuba, ng'eno bw'awujjibwa n'essaati. Namulabako ekiwundu ku vviivi, kwe kunoga sseziwundu n'essere n'emmutonnyeza ku bbwa. Wabula tabalagala asulayo 2, obubalagaze bwamuwawamula n'adda engulu, yenna ng'awejjawejja ng'akaweewo. Kamubalekere amaleyo. Najaagira nga mpembejjwa okutuuka eka. Kizibwe twasanga gamumyuse, kwe kugenda ewa mulirwana, n'annogera omuyonza, akambula, bowolola, kakumirizi, n'asala omuwumbo gwa gonja ogw'embidde, teyagiyubuluza. Eddagala lyafumbwa, yankwata ku mukono yogaayoga mu kittavvu, akisimyemu ekinnya wakati, akyaliriddemu olw'embidde, azzizzaako olwagonja, amamiriddemu evvu, ayyeemu eddagala. Lyonna nga lya kisuususu. Andagidde ndinaabe nga nnaamiriza nti, nze ndi mu kittavvu, ebyambo, ebibamba, ebikonkono, ebisiraani, ebigombo, olutwe, eddogo, wano we mbyegombololeddeko, njagala mikisa mpone. We nnaabidde we mbiresse, mbita abalongo, emizimu, lubaale, emisambwa, amayembe, ebyewaffe, musitukire mulino, mubisindiikirize bigende. Ndi lulimi lumu, siri kateeyanira. Olwabimala ebyo by'okwoga, n'antwala ku kifugi. Okwogwa kiva mu kyogo. Olwabimala eby'okwoga, n'antwala ku kifugi ky'emmanju, we nanaabira eddagala omwali olweza, Mukasa, Namirembe, Mutasukka kkubo, Olugobango n'Ebbombo, nga bwe naamiriza nti, najja lwambi njagala mikisa, bweza, Namirembe ekibi kigwana wala, Olugobango lubitaagule nga bwetaagula ensolo. Yampa n'emmindi y'ow'ebuyego,
omuli empuli, taba n'akattamukago gikommontere eziwera 3 nga ndi bukunyegere ddala buswa ng'eno bwe nkowoola empewo z'ewaffe zisitukire mu mmindi kiteruzi, enteruleko eddogo, ebikonkono, amantabuntabu n'olutwe. Nakikola naye kye yankola ndifa nkirojja anti yantamiiza bwenge. Mazima atannafa teyeevuma ggwanga. Naye ekirungi tebyadda ne mbattere. Naddamu emisomo gyange okutuusa lwe nagimaliriza ne ngifunamu ebbaluwa z'omulimo. Najjukira gye nvudde ng'olugendo luwanvu nga gye nnava, ate ne nfuna essanyu nga nsuubira ebirungi mu maaso nkuyanja. Omwana wa sseŋŋange musabira mirembe awangaale busekuze akaddiwe mutwe wabula si mukono mugabi. Nga yagabirira nze otugezi ne mmanyika era otwansobozesa okwefunira omulimu mu gavumenti mala enfuna ebirungi omwali okugula ekibanja era ne nzimbamu amaka mpona obupangisa kubanga ensimbi ze nafunangayo tezaali za munguuba oba buno bwe mpulira obwalejjalejja ng'obulevu bwa kkapa. Ampuliriza bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe era essuula yaffe atannafa. Bw'etyo bwefaananye okutuusa omulundi omulala lwe nadda n'ekitundu ekirala mu ssuula era endala enkambwe ate ennyuvu. Omulogokkoi atakuumirwa mpeera abankuumire mubeere bulungi.